ngenzo okuzuka olunaku olwaleero nga waliwo omuntu ampeereza obubaka ku simu gye mbadde sirowooza nti ayinza n'okugifuna obunkakasa nti agenda kunzita. Takomye bukomi kuŋŋamba nti agenda kunzita wabula naŋŋamba nti ne bwe kinaaba kigaanye agenda kunkola ekintu kye ndifa seerabidde weewaawo we mpulidde ng'agamba nti bwe kinaaba kigaanye ne nkimanya nti wayinza okubaawo kakyansi okunnemererwa kyenvudde nzijja mbakolere ka puroguramu kano kubanga bw'oŋŋamba nti ogenda kunzita n'omala n'oŋŋamba nti bwe kinaaba kigaanye kitegeeza nkyalinawo kyansi y'obulamu. Kakati tuulo kalire owulire omuntu ono anvunaana musango ki. Kambalage ebifaananyi ebyo. Mulaba abakyala abatudde awo nyina n'ekifaananyi ekirala awo be mulaba awo mulaba ne munnamawulire oyo gwe bali mu kulaga ebintu bino eya lipoota abantu bano nga beekubira enduulu abo be mulaba abamu kati baabase bayiga omwomu ne bamutta lwaki bagenda mu mawulire abala bayiga omwomu ne bamutta lwaki bagenda ne balopa mu ofiisi ya prime minister bayiga omwomu kati buli kiro buli lunaku olukeera ku makya mu buli kiro ekiro abakulu baabakola operation kutta bantu awe mulaba bayimiridde ku ofiisi za New Vision ne munnamawulire oyo gwe mulaba mumumanyi bulungi abasobola okumumanya abakazi abo bonna be mulaba omusajja omu ali mu ofiisi ya prime minister yabeebakako n'abasiiga akawuka ka siriimu abakazi 20 abavuddeyo nga bavudde mu nkambi z'abanoonyi b'obubuddamu basazeewo bagende balope omusajja ono bonna bagenze okwekebera be mulaba ku madaala ga New Vision ago abatudde awo bonna be mulaba batudde awo bajja nga bo keesi yaabwe eryegi omusajja omu yabakabasanya nga extortinze abasuubiza simanyi bakolera ku mpapulo ogenda e Canada ogenda mu America ogenda luddawa abalifiji basobola n'abatunze ebyabwe abajjako wakati w'15,000 ku mutwalo gwa $. Takoma bukomi kwekyo bw'aba n'abaana abakolera ku nsonga abakubira ne bava mu kampu yonna gye bavuddemu n'abasisinkanira ku loogi n'abeebakako n'abasiiga akawuka ka siriimu okusinzira ku mawulire gennyina era ebyankubiza essimu nti gwe musajja gugera ku nzita nze ebyo sibitya ne bw'onaabyogera mumpulirize bonna abakazi abo bagenze okugenda okwekebeza omusaayi bonna nga balumiriza omusajja ogwo bonna yabasiga akawuka ka siriimu ku 10 abeekebedde abeewaddeyo nti ffe katugende twekebere basanzeeko ogwo atanakwatibwa kawuka ka siriimu ne bagenda bamu exposinge mumanye ekyabaddewo olwagenda bamu exposinge aba New Vision ne bakubira omusajja ayogerwako n'aleeta miliyoni ebi ebintu bino nga bizze bibaawo era nga gavumenti yenna kyemalire concentratinga ku bamuwanga kivumbi nerekerera by'olina okukola abasajja bano abali mu ofiisi y'obwa prime minister babadde babbi nga nyina olukwe nagwamu kakati olwagala okunzisa kandi kwanjulirize kale bwe banamba banzisa kiro kya leero otegeere ensonga zino zonna we nazijja basebo ne bannyabo nategeerako nyina omusajja omugwe nali njogera naye nga sina musajja wa mu nsi eno n'abaako ekintu kyayogera n'enkifunamu interest omusajja yali annyumiza naŋŋamba nti balifijja okwetooloola ensi oba abantu abalina gye badduka okwetooloola ensi eno bwe baba beetaaga empapula ezibafunira asayiramu babeeko amawanga gye bagenda agalimu demokulase nti bajja mu Uganda ne bagulayo empapula kakati bambi yali annyumiza yabinnyumiza innocentire n'endowooza nti alimba awo wennyini munnamawulire omunoonyereza we natandikira ngenda okukola okunoonyereza mu ggwanga lya Uganda balifijja abaliyo omanyi omuntu bw'abeera mu nkambi y'okunoonya obubuddamu abeera ne options 3 esooka addeyo gye yava singa waba wateredde ey'okubiri asetolinga awo we yali afune n'omulimu akole ey'okusatu singa muba mumulemereddwa nti musobola mulabirira mumukolere empapula nga muyita mu ofiisi y'o prime minister ekolera ku barifigies agende mu ggwanga eddala erisobola omwaniriza kakati amawanga nga Canada amawanga nga America amawanga ago gemumanyi aganiriza barifigi nagendo kizuula nga barifigies abayitira mu ggwanga lya Uganda ne bagenda mu mawanga ago ate si barifigi ba Congo si barifigi ba Somali si barifigi baki ate n'abagendayo mwezi ensi tebaberangako barifigi nenkizuula nti office of the prime minister esaba wakati w'omutwalo gwa $2 n'emitwalo 2 okukolera empapula bakuteekeko nti oli rifigi bakunoonyeze rifigi status bakufunira obutuuze e Canada oba mu America si kyekyo kyokka basebo ne bannyabo kakati mumanyi we bakikola basebo ne bannyabo bano abantu bagenda ne balikodinga abalifigi eri ne babajjako details zaabwe zonna kati ne bafuna omuntu we mu kika oba omuntu we ku kyalo oba omuntu amuwadde ssente n'amutuuma amanya ga lifigi oyo nti ono mukongo
n'amukuba ebifaananyi akafaananyi ka Lifijo waddala n'akajjako n'ateekako akafaananyi ka muganda we oba n'ateekako akafaananyi ka tribesmate we oba clanmate we ne bamukolerako empapula n'agenda e Bulaaya. Kakati bino byolabye ebyokutta abantu kambabuulire elimination. Abasajja bwe bamala okutunda empapula z'Abalifiji nga bazifunyeemu ssente, empapula z'oyo gwe baaziggyako nga fayiro baagirina mu Office of the Prime Minister, Department y'Abalifiji, nga gwe bakunoonya mu kampu nga bakutta baba babuza bujulizi muntegedde. Kati basindise abantu abano bamafiya, basindise abatemu balina olukalala lw'abantu nga bambi yajja anoonya bubuddamu ne bamuggyako amannya ge era credentials ze zonna ne bazibba, identity ye ne bagibba ne basindika omuntu omulala. Kati omuntu oyo first of all bakukwata ne bakurepinga ne bakwambula ne bakufumita ekiti mu mbugo omulambo ne bagulekaawo. Imagine. This program contains highly graphic content and may not be suitable for all audiences. Viewer discretion is strongly advised. We recommend parental guidance for younger viewers. Mbalamusizaako nnyo bannansi basebo ne banyabo muliyo mutya. Ekyamazima nze abaweereza siri bulungi ngenza okuzuka olunaku olwaleero nga waliwo omuntu ampeereza obubaka ku simu gye mbadde sirowooza nti ayinza n'okugifuna obunkakasa nti agenda kunzita. Takomye bukomi kuŋŋamba nti agenda kunzita wabula naŋŋamba nti ne bwe kinaaba kigaanye agenda kunkola ekintu kye ndifa seerabidde weewaawo we mpulidde ng'agamba nti bwe kinaaba kigaanye ne nkimanya nti wayinza okubaawo kacyansi okunnemererwa kyenvudde nzijja mbakolereka puroguramu kano kubanga bw'oŋŋamba nti ogenda kunzita n'omala n'oŋŋamba nti bwe kinaaba kigaanye kitegeeza nkyalinawo kyansi y'obulamu. Kakati tuulokkalire owulire omuntu ono anvunaana musango ki. Mbaaniriza nnyo wano ku Media Choice Africa yenze kankaka Emmanuel Peter omukutu gwa Media Choice Africa tukola okunoonyereza ku nsonga ez'enjawulo naye be tuzikolako tebatudde batya okuba exposinga. Kakati bakozesa intimidation na threats za kutta ate nga n'okutta basobola. Kakati bw'oba oli ku Media Choice Africa ntona bakutwegattako guno gwe gumu ku mikutu egiwaayo obudde obungi ensonga eziruma omuntu wa wansi subscribinga n'ayagala okunzita agenda okunzita nga ba followers nnyina bangi. Kakati tuulokkalire ompulirize bulungi. Basebo ne bannyabo mu ggwanga lya Uganda mulimu omuntu atta abantu. Wampeerereza message nti agenda kunzita nga mu kaseera katannaweza na nnaku 3 yakatta abantu abawera 15 ng'abantu abo mirambo. Era ku simu kwampeerereza message gye mbadde simanyi nti nno omuntu asobola okugifuna. Ze zimu ku simu ez'ekyamaze enkozesa okunoonyereza mbadde nnoonyereza ng'era ngifunirako obubaka ku kitta abantu ekiri saawa eno mu ggwanga lya Uganda. Kaakati omuntu bw'aba akutiisatiisa osobola okumanya nti information yagiggyeewa. Omu ku muntu ababadde bampeereza message kirabika yamusse. Kakati ku simu y'omuntu oyo ate kwe mbadde nfunira obubaka oli kwasinzidde n'atypingako message ezintiisatiisa nti ngenda kufa. Abadde ayogera ne munnamawulire ali mu Uganda kyekindeese omumusokaasoka n'omunyiiza n'anvuma ebivumo bingi. Weewaawo kyentegeddeko kakati eno alipoota kambabuulire ne bwe kiba kyetaagisa omuntu oyo yabadde ampeereza obubaka ngenda kutandikirawo munoonya gwe yampeereza gwe sinamanya mukazi oba musajja kuba yatypinze text. Esimu kwampeerereza ebadde yakyama nga ngikozesa kunoonyereza nga waliwo omuntu ampeerezaako ebifaananyi byagenda akuba ewantu bw'enjawulo. Kati ate ku simu eyo yennyini ey'omuntu oyo abadde ampeereza obubaka wansi kwe kubaddeko texts ezigamba nti ngenda kutta. Lwaki aŋŋamba nti agenda kunzita? Basebo ne banyabo mutuule muwulirize. Okusinziira ku kunoonyereza kwe nabadde nnoonyereza ebifaananyi n'abantu bano abanyigirizibwa babadde bansabye nti mu Uganda kibalemeredde nga munnamawulire gwe beesiga bo bamanyi nti mbayambe ebifaananyi ebyo mbibatuusize mu United Nations oba mu United Nations Human Rights Commission oba ekitongole kyonna ekiri international ekikwatagana ku banoonyi b'obubudamu babeere nga babakolera ku nsonga babataase ku basajja ababatta. Kakati ne mugamba sijja kutwalayo bintu nga tekuliiko bujulizi. Bw'oba osobola ŋŋendera gye battira abantu bano onkubira ebifaananyi onkuŋŋaanyirize ne byonna
ebyetaagisa. Nyina bingenda okulaga wano, sigenda bikulaga byonna naye bigenda kubeera bikulu olw'ensonga nti ebintu bino bye nnina wano bigenda kubeera bikulu. Bassebo ne bannyabo, nyina lipoota namutaayiika ekwatagana ku basajja abali mu Uganda kati bali mu kuyigga. Olunaku lumu ekitono balabika batta abantu 5 olunaku lumu, naye kyekibassa kati kya lipoota kino kyolaba kankikuteerewaawo. Nyina referensi, nyina enamba z'amasimu, nabadde nkuba amasimu ag'enjawulo, nabadde nyina file numbers, byolaba mu bbulu kambidduse saagala obikoppe, ebyo byonna byolaba. Kuliko enamba z'abantu, kuliko amannya, kuliko file numbers, kuliko ebifaananyi. Kati ekyo kyenkulaga lipoota zizino zonna. Nyina ebifaananyi ng'abasajja abali mu gavumenti batta abantu babakuba buli lunaku ku mitwe. Ekitone nnyo batta 5 buli lunaku. Ne kansooke nkulage bwino gwe nnyina osooke ogiraawo kampiseeyiseemu mu bifaananyi by'ebifaananyi byo biyinza okubeera ebikulu. Byo nnyinza obutabiddusa nnyo. Biri byonna byenkulaze nnyina za lipooti. Biibyo kankulage ebimu birimu amapoliisi ndooza mugalaba, ebirala biibino bingi nnyo. Kati bino byesitaza, ebyolaba mbikkako byesitaza. Biibino ebintu bye bakozesa okutunga abantu babatta nga boolaba akatambi kano banaye sinza kabazannyira, sinza kazannya akatambi akali awo. Giijo mirambo abo babatta. Buli gwolabako labambi bwe batta ono, tunuulira ekintu kye bamufumita mu mutwe, tunuulira alipoota z'abantu abafu, tunuulira ono uno bamukuba ekintu ku mutwe, tunuulira ekyo kyonna gyolaba mirambo. Buli kimu kyolaba ekyo mirambo, buli kimu kyolaba awo mirambo. Bifaananyi nabisigadde. Bannange kambabuulire kiri mu ggwanga lya Uganda kakati tuulokkalire. Bassebo ne bannyabo abampereza lipooti y'okwagala okunzita banvunaana ki? Kambavugire gye byatandikira, naye nze ebyo ebyokwagala okunzita si lwe lusoose. Threats zino kansoke kino kibabuulireko. Kasita oyingira omulimo gw'amawulire naddala ng'okola investigative journalism okwetooloola ensi, okimanya bulungi nti omusaala gw'ogenda okufuna mu kulwanirira abantu ligenda kuba ssasi. Nagenda okuyingira omulimu guno nga nkimanyi nti entuuko yange oba obwana bwange ani alisigala abulabirira, naye entuuko y'abannamawulire abakola investigations ku bintu ebiruma abantu, ensasula abantu gye babasasulamu, they are the unsung heroes. Babasasula masasi, babasasula kubatta. Si mu Uganda yokka, genda olabe statistics eziri mu Southern America, genda olabe statistics owulira bakasogi baani. Buli investigative journalist feti ye efaanagana. Kati gwe wompereza message nti ogenda kunzita n'olowooza nti kanka kaatidde ate oba ontanudde butanuzi. Okunzita bakisobola naye mujja gezaako, mujja kutwalamu ekiseera. Kati sooka ompulirize kambabuulireko bassebo ne bannyabo bye ngenda okubagamba. Mu bingi ennyo nga bwe ngenda okukolera lipoota, bino ebintu ebizze mu Uganda bannansi bwe mutasukiramu abantu bagenda kufa. Eggwanga lya Uganda lirina balifiji. Kakati mumanye ekigenda mu maaso. Mumanye abasajja ba gavumenti nti buli kimu essente zonna ezalina okulabirira balifiji bazibba. Bassebo ne bannyabo alipoota eyagala okunzisa ekwatagana ku basajja abali mu office of the Prime Minister. Abo bebeefuula mbu bagenda ne babanoonyerezaako igigi n'abakwata ku misango egy'enjawulo, omwali okubba ssente z'abalifiji. Abo boolabye abakazi babareepinga oba mbikugire kimu ku kimu. Kakati ekyagala okunzisa abantu bano bebafunye bwe babuliddwa gye bagenda ne balipootinga, ne basalawo ne bansaba nti nkompiringa ripooti njiwereze ekitongole kya United Nations oba abalala gye basobola okufuna obuyambi, kubanga gye bagenze ne baloopa yonna tewali abayambi. Batuukirira minisita akola ku nsonga z'abalifiji, ne batuuka mu office of the Prime Minister, ne bagenda ku CID, ne baloopa ku mapoliisi gonna. Kati okuva bonna abeetaba mu kuloopa, saawa eno gy'emirambo gy'olaba. Bassebo ne bannyabo ne wenkeeredde mu kiro ky'olunaku olwaleero. Abantu b'ebbakuli nsaba mukiweeko obujulizi mu kitundu ekirimu balifiji. Olwaleero basuze bakuba enduulu ng'abamagye babalumbye kubakuba masasi kubatta. Basooka kubakuba bukumbi ku mutwe ne babatta. Abo bonna abalina obujulizi ku bizze bikolebwa, naye nga biki ebibassa era biki ebizze bikolebwa. Kankutwale
basebo ne bannyabo ebintu bino okubitegeera ogenda bitegeera mpola mpola. Alipoota yange ye eriwa alipoota yiino nyina ebintu bingi nnyo byennyina okubagamba naye bwe si byorganizinga njagala mbyorganizinge mu ngeri eri organized ey'amawulire ne munnansi atasobodde kubitegeera osobole okubitegeera. Njagala okubategeeza bannansi b'eggwanga lya Uganda nti abantu abali mu Uganda tebayamba. Ne bwogenda n'omukaabirira n'ogenda n'okuba amavi ku ofiisi ye ne bwakulaba ng'olina ekiwundu gwe takufaako. Nyina ekifaananyi wano ndowooza kyo kansooke nkibalage nga sinaba nagenda wala. Mulaba abakyala abo kambalage ebifaananyi ebyo. Mulaba abakyala abatudde awo nyina n'ekifaananyi ekirala awo be mulaba awo. Mulaba ne munnamawulire oyo gwe bali mu kulaga ebintu bino eya lipoota. Abantu bano nga beekubira enduulu abo be mulaba abamu kati baabase bayiga omwomu ne bamutta lwaki bagenda mu mawulire. Abalala bayiga omwomu ne bamutta lwaki bagenda ne balopa mu ofiisi ya Prime Minister. Bayiga omwomu kati buli kiro buli lunaku olukeera ku makya mu buli kiro ekiro abakulu babakola operation kutta abantu. Awo we mulaba bayimiridde ku ofiisi za New Vision ne munnamawulire oyo gwe mulaba mumumanyi bulungi abasobola okumumanya. Abakazi abo bonna be mulaba omusajja omu ali mu ofiisi ya Prime Minister yabeebakako n'abasiiga akawuka ka siriimu. Abakazi 20 abavuddeyo nga bavudde mu nkambi z'abanoonyi b'obubuddamu basazeewo bagende balope omusajja ono. Bonna bagenze okwekebera be mulaba ku madaala ga New Vision ago abatudde awo bonna be mulaba batudde awo bajja nga bo keesi yaabwe eryegi. Omusajja omu yabakabasanya nga extortinze abasuubiza simanyo bakolera ku mpapulo ogenda Canada ogenda mu America ogenda luddawa abalifiji basobola n'abatunze ebyabwe abajjako wakati w'15,000 ku mutwalo gwa $. Takoma bukomi kwekyo bw'aba n'abaana abakolera ku nsonga abakubira ne bava mu kampu yonna gye bavuddemu n'abasisinkanira ku loogi n'abeebakako n'abasiiga akawuka ka siriimu okusinzira ku mawulire gennyina. Era ebyankubiza essimu nti gwe musajja gugera kunzita nze ebyo sibitya ne bw'onaabyogera mumpulirize. Bonna abakazi abo bagenze okugenda okwekebeza omusaayi bonna nga balumiriza omusajja ogwo bonna yabasiga akawuka ka siriimu. Ku 10 abeekebedde abeewaddeyo nti ffe katugende twekebere basanzeeko ogwo atanakwatibwa kawuka ka siriimu ne bagenda bamu-exposinge. Mumanye ekyabaddewo olwagenda bamu-exposinge aba New Vision ne bakubira omusajja ayogerwako n'aleeta $2,200,000. Mbiwulira ng'era mbiwulira mu lugambo saaliwo nti kasita abantu bano baatuuka ku New Vision abali mu ofiisi ya Prime Minister ne bagamba mbu kino ekintu kigenda bakuba eddibu eddene eri America ne Canada n'ensi zonna ezigaba obuyambi era ne bagamba nti temubifulumya. Aba New Vision olwakwata ku ssente sitole tebagifulumya tebabyogerako nakati ssaawa eno. Kakati buli muntu eyalabikirako ku bifaananyi ne mu kamera ali mu kuyiggibwa bwattibwa. We tukeeredde olunaku olwaleero nga waliwo abadduka mu kampu ne bajja bapangisa ebbakuli beetoolodde Uganda yonna ne bagamba waife katuddukeyo mu kampu. Mumanye ekibaguddeko be bategedde abalina obujulizi abatambula okugenda ku mapoliisi kati babayigga kiro ne babatta. Naye ani abatta? Kakati tuulokkalire beera ku pulogulaamu yange ye bannange bananzita sibawadde bubaka bwange. Omanyi nze nabagamba ebintu ebitawaanya obulamu bingi. Kakati temulabagana amawulire ge tukola abantu kutuyigganya. Tobeererawo awo. Genda olope ensonga zeri abakyala bayita abakooki. Muyina ebizibu byebimu ng'ebyange. Ffenna emirimu gye tukola ebeerayo abantu abatuyigganya. Abakooki bakyala bajjanjabya abafa ab'ekinnansi basobola okuwa obukuumi. Kubako essimu muba tokyalina jjajjaawo gw'oyogera naye kumubuuza ye obulamu yabuyitamu atya. Kubako essimu mu kyalo ku 0750 26000. Abakyala abakooki bano bagaa nti waayi ensi etunyigiriza tuyambeko tusobole okugira ebyo bye mbanyonnyola. Basebo ne bannyabo lubalembera n'embira oteekako abantu mwenna muyita mu bizibu ebimu nga nze so n'olwekyo weefeeko. Kaakati kambabuulire njagala okubategeeza bannansi okubannyonnyola wano nga ku Media Choice bulijjo bwe tukola. Kansooke mbannyonnyole ebintu bino gye byava. Abantu abasinga benkulaze mu bifaananyi ebyo bava mu kampu oba kampu y'abalifiji eyitibwa Kyakattu. Kyakattu eno nkambi y'abanoonyi b'obubudamu abadde tagimanyi. Yatandikawo dda nga ne Museveni tanaba kujja mu buyinza. Bagitandikawo mu mwaka 1967 n'emyaka gy'ekinaana era ng'eno yali Kyakawano nga tenafuuka Kyakattu.
kati barifiji abasinga okuteekebwamu be barifiji abasinga okudduka mu ggwanga nga Rwanda ne Congo ku kutulugunyizibwa okwaliyo mu biseera ebyo. Era ekitundu kino ekiyitibwa Kyaka ne kiteekebwawo ndowooza wakati w'omwaka 1967 n'omwaka 1980. Nkuyitira mu history gw'atamanyi amawulire gasobola okukola amakulu. Kakati eyo yonna kankugyeyo mu gyenkaaga nkuleete jjo mu 23 wakati wa 23 mpaka 25 Kyaka 2 omuli kati abantu be batta ewavudde kati obuzibu lwe establishingibwa oluvannyuma lw'Abannarwanda n'Abakongo kubanga ensi yaabwe oluusi yatereera ne babagamba baddeyo ewaabwe eyo kampu ne bagiggala. Kakati eno netandikibwawo 23 paka 25 ng'era wano abatasobola kuddayo waabwe nga batya okuddayo weewaawo babagulirawo bali wakati w'15 kakaaga ne babakkiriza bagira babeeraawo. Kakati kuyita mu 22 28 mpaka 210 abantu bangi beeyongera okujja ne babatwala mu kampu eno bano nga bava ku kubeera nti nno eggwanga erya Congo lyalimu obutabanguko. Kati buli bantu lwe badduka e Congo ne bajja babatwala mu Kyaka 2 era okusinziira abantu abaliyo abadduka mu myaka gya 2010 ne wajja abantu abawerera ddala 1,600 1,700 awo nawe tuyitira mu mwaka gwa 2010 ng'omuwendo gw'abantu abali mu Kyaka 2 gweyongedde 2016 2018 wano enkambi negaziyizibwa olw'okuba nti abantu baali beeyongedde n'obumenyi bw'amateeka mu kitundu ky'e Congo bino byonna abayeekera abaliyo n'awasigadde kasita obutabanguko bweyongera wakati wa omwezi ogw'e12 mwaka gwa 2017 abajja wajjayo refugees abapya abawerera ddala 1,700. Kakati kino abali mu 1,200 population y'abantu abali mu Kyaka newera wakati w'emitwalo 2.3. Kati eyo nanga nkujjeyo kuva 2 nkutwala speed nsobola okutuusa ku nsonga y'olunaku olwaleero 2 mpaka 26 wetwogerera ng'abantu balinga mu mitwalo 13 abantu abali mu kampu ebali mu mitwalo 13. Kakati abantu abali mu kampu eyo njagala okutegeeza basebo ne banyabo nti balabirirwa ku ssente eziweebwa eggwanga lya Uganda. Kakati eggwanga lya Uganda lyatuuka essente zonna ne bazibba ne ziggwawo ne batandika okugamba nti baagala okukola refugee project eri self-sustaining. Self-sustaining kitegeeza ki? Nti omuntu bw'abeera mu kampu eyo babasalira ebibanja ne babawa we balima ne babawa nti gwe gira ng'ozimbyawo waliwo ogenda okulima emmere naddala abalina abaana. Era kampu zino bw'ogendayo concentration yaazo esingamu bakazi n'abaana bato. Abasajja be batuuka weewaawo abasajja be basinga okuttibwa mu ntalo abakazi batera okudduka n'abaana baabwe. Kakati okusinziira offices mu ggwanga lya Uganda nkutwala otegeere abampeereza message zino benteebereza babadde bavaawa simanyi mwazi text nze walitadeko eddoboozi sobola n'okuwa essimu yange n'onkubira ne weekakasa nti gwosse omaze n'okuwulira ku ddoboozi lye. Ekyamazima saagala mbagambe nti sitya bintu byakunzita naye ate buli muntu alina challenges mulimo gwe. Mulaba buli we mulinya taxi obanga ova Kampala odda Masaka oyita ku bantu abagudde ku bubenje 10 naye gwe n'owona kitegeeza obulamu buno bujjudde haso. So tosakera ku makya nontiisatiisa n'olowooza nti ogenda kungoba ku kintu kyendiko. Buli omu gyonna gy'okola waliwo abakola mu nzizi wansi waliwo abasima zino enzizi z'omu ttaka n'omulaba nga akkirira eriyo abasima kaabuyonjo eriyo abakola buli muntu kyenna omuntu kyakola bw'okula okitegeera nti kirimu challenges. Kyenva ndaba abantu abamu ba-advising ne bagamba naye kankaka ebintu lwaki temivaamu tolifa n'oleka abaana naawe gy'okola olinayo challenges naye ebizibu bwe bijja mu mulimo gw'okola todduka buddusi oyongera bwongezi kuguma. Kakati kankubuulire ng'ebyo mbitadde ku mabbali omanyi nange kale bintiisaamu naye ate mba nnyina okubaweereza kati muwulirize. Kyaka 2 eno si enkambi y'abanoonyiboobubudamu yokka eri mu ggwanga lya Uganda. Emyaka 2025 egiyise eggwanga lya Uganda lizze lyeyiwamu abantu bangi abanoonya obubudamu era nga bano basangibwa mu kampu nnyingi nnyo okwetooloola Uganda. Naye lwaki na concentrate nze ku eno nti byonna bye ngenda okubannyonnyola byaguddewo mwene enkambi si lwakuba nti mu nkambi endala tewali bikolobero. Muzze mu biwulira bingi ebyatuusa n'okubaako abantu be bakwata ne basiba nga bano bapoliisi. Ebikolobero by'okutta abantu, ebikolobero by'okurepinga abakazi, ebikolobero by'okubba ssente ez'okulabirira abantu abali mu nkambi z'obuddamu bizze bibaawo mu ggwanga lya Uganda. Naye kyantegeezezza nti ono ansindikira message ansindikidde Kyaka olw'ensonga nti omuntu gwe nabadde nina essimu ey'ekyama kwe nabadde nnoonyerereza yabadde aconcentrate nze ku kampu y'ekyaka. Naye kankubuulire nze ate nasinzira ku ki
okutandika okunoonyereza kambizeeyo emabega. Bassebo ne bannyabo, ennaku z'omwezi nga 4 omwezi ogwa June ngamba oguwedde. Omwezi oguwedde ennaku z'omwezi nga 4 omwezi ogw'omukaaga 2026 omuntu ayitibwa IGG yagenda ku ofiisi ya Prime Minister Nabbanja n'abeerako abantu baakwata. IGG mbu yagendayo ng'anoonyereza ku buli bwanguzi. Naye ekyantanula noonyereze ku bintu bino nti kaakati okuva IGG lwe yagenda n'abako abantu baakwata, yagenda n'abaweeweeta buweeweesi. Okuva lwe baagendayo tewali muntu yali agguddwako musango, tewali muntu yali asimbiddwa mu mbuga z'amateeka, tewali muntu yali abeddeko ekintu kyonna kyavunaanibwa. Abantu babavunaana ebikolwa eby'ekitujju, okutta abantu, obubbi, okurepinga abakazi, mpaka baalifiigi lwe beekyawa ne bagenda ne bagumba ku ofiisi ya IGG. Ebintu bino nga bizze bibaawo era nga gavumenti yenna kyemalire concentratinga ku bamuwanga kivumbi neerekerera by'olina okukola. Abasajja bano abali mu ofiisi y'obwa Prime Minister babadde babbi nga nyina olukwe lwe nagwamu kaakati olwagala okunzisa kandukwanjulirize kale bwe banamba manzisa kiro kya leero otegeere ensonga zino zonna we nazijja. Bassebo ne bannyabo nategeerako nyina omusajja omu gwe nali njogera naye nga sina musajja wa mu nsi eno n'abaako ekintu kyayogera ne nkifunamu interest. Omusajja yali annyumiza n'aŋŋamba nti baalifiigi okwetooloola ensi oba abantu abalina gye badduka okwetooloola ensi eno bwe baba beetaaga empapula ezibafunira asayiramu babeeko amawanga gye bagenda agalimu demokulase nti bajja mu Uganda ne bagulayo empapula. Kakati bambi yali annyumiza yabinnyumiza Innocentire ne ndowooza nti alimba. Awo wennyini munnamawulire omunoonyereza we natandikira. Ngenda okukola okunoonyereza mbu mu ggwanga lya Uganda baalifiigi abaliyo. Omanyi omuntu bw'abeera mu nkambi y'okunoonya obubudamu abeera ne options 3 esooka addeyo gye yava singa waba wateredde, ey'okubiri asetolinga awo we yali afune n'omulimu akole, ey'okusatu singa muba mumulemereddwa nti musobola mulabirira mumukolere empapula nga muyita mu ofiisi yo Prime Minister ekolera ku baalifigizi agende mu ggwanga eddala erisobola omwaniriza. Kakati amawanga nga Canada, amawanga nga America, amawanga ago ge mumanyi agaaniriza baalifiigi nagendo kizuula nga baalifigizi abayitira mu ggwanga lya Uganda ne bagenda mu mawanga ago ate si baalifiigi ba Congo, si baalifiigi ba Somali, si baalifiigi baki, ate n'abagendayo mwezi ensi tebabeerangako baalifiigi. Nenkizuula nti Office of the Prime Minister esaba wakati w'omutwalo gwa $2 n'emitwalo 2 okukolera empapula bakuteekeko nti oli lifiigi, bakunoonyeze lifiigi status, bakufunira obutuuze e Canada oba mu America. Si kyekyo kyokka Bassebo ne bannyabo kaakati mumanyi bwe bakikola. Bassebo ne bannyabo bano abantu bagenda ne balikodinga abaalifiigi eri ne babajjako details zaabwe zonna. Kati ne bafuna omuntu we mu kika oba omuntu we ku kyalo oba omuntu amuwadde ssente n'amutuuma amannya ga lifiigi oyo nti ono Mukongo, n'amukuba ebifaananyi akafaananyi ka lifiigi owaddala n'akajjako n'ateekako akafaananyi ka muganda we oba n'ateekako akafaananyi ka tribes mate we oba kirani mate we ne bamukolerako empapula n'agenda e Bulaaya. Kakati bino byolabye ebyokutta abantu kambabuulire elimination. Abasajja bwe bamala okutunda empapula z'abaalifiigi nga bazifunyeemu ssente, empapula z'oyo gwe baaziggyako nga fayiro baagirina mu Office of the Prime Minister Department y'abaalifiigi nga gwe bakunoonya mu kampu nga bakutta baba babuza bujulizi muntegedde. Buli muntu yenna lifiigi gwe bakwata empapula ze ne baziteekamu baganda baabwe ne babasindika e Bulaaya oba ababawa ssente ne bazibagulako mu Office of the Prime Minister, omuntu oyo nga takimanyi ye bw'ayajja mu Uganda bamuregisteringa ne bamuggyako ne details. Kati basindise abantu abano bamafiya, basindise abatemu balina olukalala lw'abantu nga bambi yajja anoonya bubuddamu ne bamuggyako amannya ge era credentials ze zonna ne bazibba, identity ne bagibba ne basindika omuntu omulala. Kati omuntu oyo first of all bakukwata ne bakurepinga ne bakwambula ne bakufumita ekiti mu mbugo omulambo ne bagulekaawo. Imagine. Njagala okubasiigiramu akafaananyi mu abatamanyi kampu bwefaanana. Kampu naddala kyakattu erimu poliisi, erimu amagye, erimu security eya United Nations. Weewuunye mu kampu ezo ez'abanoonyi b'obubuddamu, omuntu bw'agenda omuntu n'awamba omuntu munda mu kampu
era bino ebintu okubitegeera nti bano abasajja be babikola nkuzaayo ku lunaku lwenkugambye ennaku z'omwezi nga 4 Juni 2026 abanoonyi b'obubudamu bwe batandika okuttibwa ng'eddagala balibba emmere gye babaleetera bagibba ne bagitunda ku black market tebagibatuusaako tebafuna bujjanjabi sukulu fees alina okusomesa abaana bamubba basalawo ne beekolamu omulimu ne bagamba bwe muba nga tukomplaininze nga temutufuddeeko ekirungi Museveni yagambye ekisanja no sleep after Museveni okulayira mu kino ekisanja balifiji ne beekolamu omulimu ne bagamba katugende e Kampala tukomplaininge mu offices abasajja bano abali b'enguzi babakwate era Igigi teyakera ku machana acting n'agenda akwata abantu bano nti olw'okuba nti nno yali ayagala nedda balifiji basimbuka ekyaka ne bamala essaawa 6 nga beekalakasiza ku ofisi ya Igigi awo gavumenti ne wabawo akuba essimu Igigi n'asimbula ku ofisi ye n'agenda ku office of the Prime Minister Department of Refugees naddala abahandlinga registration ne abo abahandlinga abali mu department be badecidinga ani agetinga official refugee status ani ali under protection ani afuna obuyambi ani refugee kyalina ddembe ki bano be basajja abakola registration ne bagamba nti ono ensonga ziri politically motivated yeetaaga protection ono alina abaana yeetaaga child care ono yeetaaga bwebiti mu department eyo kakati Igigi abanoonyi b'obubudamu bamala okwekalakaasa nkuzaayo nkutegeeze bino byonna gye mbijja okusobola bino byonna bikugatira otegeere nkugattidde emboozi nnene naye nkimanyi ojja gitegeera bulungi bwe mmala okuwuliriza omusajja oli eyaŋŋamba nti buli rifigi yenna ali mu Middle East eruddawa bonna abasigadde kankubuulireko omusajja eyaŋŋamba nti barifigi abava e Syria abava e Malaysia abava e Yemen abava e India abava e Pakistan bonna bakkirira mu ggwanga lya Uganda n'emitwalo gya $2 emeka 2 kati omuntu oyo ne bamuguza erinnya ne bafekinga erinnya lya status y'obwa refugee ne bamuguza empapula ye n'agenda e Canada oba ne baziguza baganda baabwe kati omuntu eyalina okubeera mu mpapula ezo tasobola kubeerawo balina omusanga mu Uganda ne bamutta babuze obujulizi muleme kunoonya nti ani yalina nnyini mpapula zino omutuufu bo nga bagenze kati be bakazi bali boolabe bafumita ebiti kaakati wuliriza ku lunaku olwo balifigire bagenda nga batandise obattira abantu baabwe ne bagenda ku ofisi ya Prime Minister mumanyi Prime Minister kye yakola yagenda n'akola ki bagenda ku office of the Prime Minister ne bakwata abantu bano wammanga mu be bakwata mwe muli omusajja ayitibwa Douglas Asiimwe Douglas Asiimwe ye Assistant Commissioner for Refugee Management in the Uganda's Office of the Prime Minister OPM kakati Douglas Asiimwe nyine simu wano bw'oba oyagala kunzita Douglas Asiimwe nkuweereza location yange wendi ojje tulabe ky'oyinza okukolawo tukirabe mumpulirize abakyala bemulabye batudde ku mulyango gwa New Vision abakyala abo balumiriza musajja mukulu Daniel Asiimwe Obaka Basanya omusajja ono bagamba bo abakazi nti mulwadde wa siriimu kyewuunyisa nga kituufu nga muli mu gavumenti n'omusajja Douglas Asiimwe ndayaga Katonda mu ggulu ndayira ku linnya lya mmanga nzaala bino ebintu byenjogera tewabaawo omuntu yenna ampadde yadde 10 era bwe twabadde mu Kayana kwe yaŋŋambye okunzita kasita nawulidde ng'agamba mbu gwe tumanya akusasula ne mmanyirawo ono musiru mugwagwa awedde emirimu muguwa ddalu kubanze kankaka programu zonna zenkola zimulaba mbaleetera they are available internationally nze avairinga knowledge eri abantu b'enkyukakyuka ate ndi musajja muwagizi wa nkyukakyuka kati bwe nawulidde ng'agamba ne mmanya nti kati ono wa intimidation kasita oyogera nti bwendiremu okutta nja kukola ekikyamu oba n'ogamba nti abakugula ng'ate nze mmanyi sigulwawo nga mmanya nti ono mugwagwa era ng'oyogera nange abantu yadde ayogera nange ng'oyagala okunzita nakitegereddewo kasita wayogedde kubanze kankaka neemanyi kakati muwulirize Igigi bw'atuukayo abantu be bakwata ndooza kambi kugire gye byava batubana kutuuka kubakwata nga 4 June 2026 balifigi baali bamaze okukola complaints eziwera nga bawandiise empapula bye biripooti biri byenkulaze nange mbirinako kopi tewali kopi ya muntu gwe musse tewali kifaananyi kya mulambo gwe mukukusiza tewali ntaana gye musimye mu kimpukumpuku bantu gye batampadde era ne bwoba oyagala okunzita information eyo bannansi
buli muntu eyeetaaga ogisharingako omanye abamu mbeeraliikirira ate bo kennyini betuwogerako bajja n'abikusaba mu inbox kyovola nti abamu bw'obinsaba nsooka ne nkwegendereza. Omuntu asobola okuyamba abantu n'okwexposinga ekintu kino, abantu bano bampa police reference, balina case na file numbers, balinako enamba z'amasimu oba wetaaga obbakubira, balinako ebifaananyi by'abo abantu abaali wabattiddwa, balinako ebifo we babalepingira. Omusajja ono gy'abayita n'abakwata nti jangu tukole ku nsonga zo, bw'otuukayo n'akukabasanya, byonna babirina ate baabimpa nange mbirina fayiro ejjudde bweti. That is what they were asking me to deliver to the United Nations. Kakati gwe oba olowooza mbu nno nze ne bwona nzita fayiro njina ate I will deliver it. Let me assure you. Omanyi abantu batera okungana nti lwaki programs zino tuzikola mu luzungu abazungu ne baziwulira, nange kinnuma nga nze kankaka ebintu bye twali badde twesolovingira mu ggwanga lyaffe ate mbitwalira abazungu. Kati kyova olaba sooka ne mbyogera mu Luganda naye nsobola obiteekateeka mu luzungu, programu eyo ne nteekako ne hashtag ne nkopinga ini abazungu ne babiraba. Naye nze mba ndowooza nti lokale ng'eggwanga erikuze okuva 1962 tusobola okubaako ebintu bye twesolovingira. Kakati muwulire June nga 4 the arrest day, IGIG team bwe yatuuka ku office of the prime minister ne bawamba laptop 18 ne bawamba ze fayiro, amasimu, documenti, era abantu 6 bakwatibwa. Muba bakwatibwa be bano wammanga. Kakati abantu abali mu kutta abantu mwababuza obujulizi abakwatibwa be bano, era bwe mba munoonyanya ate abantu mu Uganda bano be muyina okubuuza. Asooka nkiddamu nga sikirumamu, asooka yegwe Kamisona Patrick Okero. Saawa eno buli muntu ali mu kuttibwa. Kyewuunyisa IGIG office yagenda nekwata abasajja bano ne batwala. Bwe mala batuusa bwali bubadi bwakusobola kukakkanya bali fijja bali bekalakasa ku office ya IGIG na attracting international attention. Bali fijji bwe bekalakasa ne basalawo bakole obubadi obw'okugenda okukwata abantu bano. Patrick Okero Commissioner w'abalifiji gwe basooka okukwata ne bakwata Assistant Commissioner oyo asiiga abakazi sirimu Douglas Asiimwe, Senior Settlement Commandant Geoffrey Mugabe, IT Head gwe bayita Noel Ekwapu oba Okwanga oba Ekwapu oba Ekwapu oba Okwanga, omulala bamuyita Registration Officer Henry Bweme oba Bwene oba Bweme oba Bwene, byonna erinnya. Ne bakwata n'omulala bamuyita Refugee Status Interviewing Officer Arnold Nadiope, saako mu Pakistan yali buloka gwe babiyita Zafar Ahmadi yaddira n'aleeta Abayemeni, n'aleeta Abasiriya, n'aleeta Abamalaysia, n'aleeta Abayindi, n'aleeta Abapakistani. Bo ne bafuna refugee status mu mpapula z'abantu bafirika bannaffe. Omanyi mutera nnyo ne mubeereta ebyamawanga musimanyi abava egundi Banyarwanda baki. Omuntu okubeera mu ggwanga libakuzaala musigwa kikolanga choice. Wabula olw'okuba nti nno ensi yajjula obugwagwa n'obugu bw'eddalu, abantu kyova olaba nti nno beesiba ku oyo omuntu yavaawa n'amulinnyirira olw'okuba nti waggwanga bw'erityo weeti. Abanaku ffenna tulina okwekwata kitole no mata omuntu yavaawa. Weewaawo abantu abamu beefuula mutera okulumiriza amawanga gamu nti bano ne bw'obayamba bajjala ne beefuula, naye ati lisiti Katonda kyakuwadde tosuubiranga okusasulwa ng'oyamba omuntu. Wuliriza kakati saawa eno bano bwe baabakwata ku lunaku olwo lwennyini June nga 5 ne babatwale wa IGIG okukola statements, abamu ne babatwala oba ku CPS okukola statements. We tutuukidde olunaku olwaleero nga Patrick Okera ali ku mulimo, Douglas Asiimwe ali mu kusiiga abakazi siriimu, Senior Commandant Geoffrey Mugabe, Noel Ekwapu, Officer Henry oba Bwene oba Maani, Interviewing Officer Arnold Nadiope, saako ne Zafar Ahmadi, bonna baddayo dda. Tewali keesi, tewali progress, tewali report yonna. Kakati mumanyi kye baakoze, kasita baategeera nti n'okunoonyereza kutandise babanoonyerezaako. Buli muntu yenna asobola okuwa obujulizi, buli lunaku afa, buli lunaku batayo omu. The inaction of the office of the IGIG bwe mwakeera ku makya ne mugenda ne mukwata abantu bano ne mugaana obavunaana emisango ne mubakkiriza ne baddayo mu kampu, buli lunaku buli muntu gwe babbako fayiro ne bagitunda. Saawa eno ku information gye mwasanga ku malaputopu gaabwe, ku information ze mwasanga ku masimu gaabwe, buli muntu yenna gwe batunza fayiro $2,000 ejja dola nga baziguza Abapakistani, Abamalaysia, Abayindi, Abayemeni. Buli muntu identity y'omuntu gye babba. Kati saawa eno be bantu be batta. Wuliriza gwe munnansi ompulirize bulungi.
surprisingire buli muntu gwe bamala ne batta balifiji kasita bakola lipooti nti eno bali mu kututta bali mu kusanyawo obujulizi balepinga abakazi babafumita ebiti mu mbugo emirambo mugusanga ku makyanga bagwambudde kasaba lipootinga ekyo mumanyi omusajja akulira settlement bwe yagamba mbweno tewali yafa tewali yogwe batta bali mu kufa Ebola naye bisajja mmwe mbabuulire musabe nnyo abasajja abali mu gavumenti musabe nnyo mu Uganda omuntu nganze aleme kwata power negerezaako sinti njagala genda mu buyinza oba njagala naye nyina right yange nange ne bwe njagala kambabuulire mmwe basajja mmwe musabe nnyo president aliddako nga si Museveni ono abakubi ebyayi aleme kubeera musajja mukambwe otherwise mujja kuyingira ebituli muwulire abasajja Gigi yagenda n'afuna obujulizi ku laptop zaabwe kakati saawa eno buli muntu gwe babbira identity buli muntu eyajja ku office okwekalakaasa kati banoonya omu gurupu yonna ey'abantu abajja e Kampala okuloopa ku office ya prime minister ku office abagenda ku side babalina ku kamera bafulumiza olukalala lw'abantu bonna balifije bye beetaaga okutta balina ate oba tebalina waabwe kasama n'omutta nga basima ekinnya nga bamubuzaawo kati abangi babuze abalala beekwese webukeredde olwaleero nga bategedde nti abamu abajja okuloopa bapangisa bakuli bagenda ne babako we bapangisa babakakkanyeko ekiro kya leero ne bajja ne muntu tebabakwekubira ndulu bantu kuwulira wabadde wagenda kufaawo emirambo wabadde bugenda okukerera olwaleero ate bwe babatta nga bateeka kabangaliza poliisi nga babatwala babako gye babayiwa oba mubayiwa mu mazzi oba mubawaggoonya ne zibalya oba emirambo mugitwalawa mumpulirize basebo ne banyabo bino ebintu byenjogera bigenda maaso mu ggwanga lya Uganda kakati kambabuulire kasita bagenda abantu beewozeeko ku kitongole kya New Vision bannamawulire abaaliyo nze ndowooza bw'oba weetaaga okunoonyereza bannamawulire kambalabule omuntu bw'akuleeteranga sitooli nga tomuyambe tolya ssente bw'oba tomuyambire ka ssente z'omuntu mugambe nti kubuulire kino kiri above my pay grade abantu we bakeera ku makya ne bagenda ku lupapula lwa New Vision babakuba ebifaananyi nange embirina babakuba ebifaananyi nga batuse ku New Vision kasaba babawa milioni 2 I don't have proof kuba saaliwo but I'm told babawa milioni 2 stole ne mukola ki ne mugano giteekamu naye kati golooza nti ng'ogenze n'ozimba ennyumba balifiji nabo bantu ensi yaabwe yatabanguka naye waffe temumanyi kikiriddako ng'odduka ng'obaako ensi gy'onoonyako obuddamu nga bakuyisa bwe batyo kakati saawa eno bwe baamala bwe batyo okuloopa abasirikale singa wabaddewo omuntu yenna asobola okugenda n'anoonyereza bagenda ne bookya emmere y'abalifiji lwaki mmere nakugambye nti balifiji bajja mu Uganda bwe yamala neegamba mbwe yagala ekole self sustaining refugee project self sustaining kitegeeza ki nti omuntu bw'abazze mu Uganda basobola omuwa asobola okuzimba akayumba ne bamuwa ne wasobola okulima emmere kyekyo bayita self sustaining abantu bonna kasita beekunga ne bagenda boogere ku bibi ebibakolebwako munda mu kampu abasirikale bakomawo emmere yaabwe ne bagyonoona obuyumba bwabwe ne babwokya abalala ne bababudactinga mpaka nakati tebannaba kuddamu kulabika be batta obusi nga babakubye bifuuni ku mitwe babakubye bukumbi omusajja akulira gundi n'agamba mbwe abantu bano bafudde Ebola kino kiraga ki ku figures z'Ebola zebadde babagamba mu Uganda kakati wuliriza mukutte balifiji mubatutte ekyegwegwa mu prison mubatutte Fort Portal olaba abantu kubajjuza mu makomera abantu bajjudde amakomera bajjamu gwe baagadde nti oyo ayogera nnyo ekironga bamukuba akakumbi ku mutwe kakati mwebuuze mwe bannansi tugenda kumalako tutya neggwanga ekikula bwe kityo keesi ezalipotingibwa abasajja bano amannya gankangaddemu basajja mmwe bwe muwulira abantu abafa okusinziira ku kigenda mu maaso abasajja bano wammanga be batta abaana b'abantu abo Gigi be wagenda n'okwata n'ota n'oleka bagende batulugunye abantu kakati kyekigenda mu maaso kambalageeyokko ku bifaananyi muyinza okugamba nnimba abantu bano bwe baamala okutandika okuttibwa bagenda ku poliisi ez'enjawulo nga baloopa buli gye batuuka ku poliisi baagala ssente ate oba balifiji naye naye ebifaananyi bino kansooka embireke nja kusooka ndabe kye mugenda okukolawo kangende ku kifaananyi kino njagala mu investigating abantu abo mulaba batudde ku mulyango gwa New Vision mubuuze New Vision lwaki teyabifulumya
lwaki ebintu bino teyabiwandiika that people from the office of wherever called ne bagamba mbwa aga luno olupapula lwa ggwanga bana ekyo temukiwandiika kigenda tuleetera obuzibu. Lwaki mubikola nga birina nga temwagala bibaleetere buzibu? Seriously, newspapers mu Uganda yali badde suubiri abantu, amawulire yali badde suubiri abantu, omuntu najja nga akaaba mazima musa abantu naye mutunuulire mwe muyinza okugamba nnimba. Abantu bano be mulaba bambi, abakyala abo bonna battibwa, bonna bemulaba obutambi, bakubwa ebikumbi ku mutwe, bafumitibwa ebigundi simanya kuki, balifigi batundibwa, balina agawundu agatagambika. Muli obwana tewali alabirira, eddagala ly'abalwadde ne mulibba ne musalawo mukole ebintu ebyo. Kakati wana abantu mbawaddeko katono kamala okunoonyeza kubanga ne bwe mwantiisatiisiza. Yes, omwana oyo muyinza okubanga weewaawo esimu oba mwagimugyeko oba mwamukutte oba mwamusibye ne musinzirako kumpeereza message, wabula kambabuulireko mazima. Mu mawulire muno mulimu grade, mulimu abantu nkati nze atakubirwa ssimu. Oba ogaba sente miliyoni meka oba meka ezange zireke, nzikuwadde zireke, zobadde opulaninga okumpa zireke. Lwaki? Why would I have sleepless nights? Lwaki mba ne sleepless nights ng'oli yampa sente ekya ne mpulira nti gwe bampeereddeko sente baamusse? How will I sleep really? Kankaka Emmanuel Peter nga nange nyina abaana nendaba ebifaananyi nga bwe mbiraba wano, abaana b'abantu nga nnyina mumaze omufumita ekiti n'omwana ne mugenda ne mumugatta ku muti gwe gumu kwe mutidde nnyina. Kati kankaka nga munkubira nti eyo lipooti togifulumya togitwala, nze nange alina abaana nga nkubamu akafaananyi nti Uganda eno nga bwenjiraba enaatera okutabanguka bwe eritabanguka obwanange ne bugenda mukama nga nabo babufumita ebiti mu bukyala bwe batyo nga bwe mukola nga mumaze obbakabasanya. Njagala okubategeeza basebo ne banyabo ndi munaku nange sente nzaagala, naye waliwo kye bayita consciousness. Saagala mbeeraawo omwoyo gwange uŋŋambe nti olaba emmotoka eno gy'ovuga wamala kutunda bantu neekola bweti. Nze bwentyo bwendi kyekikula kyange. Omuntu okumpa omutwalo n'engulya gwe ne bwoba olina ennyumba nga kalina osula mu kisenge kimu ate n'ekisenge obeera mu kasonda ate ne ku kitanda bakufunza, ate bw'oba wawasa omukazi n'azaala omwana bayinza n'okukwongera ne ku kitanda ne bakuggyako. Ensi eno mugiraba, tosobola kukikola. Twalisigaddewo nga bannamawulire okulwanirira abantu, naye mbeewuunya ekirungi kale mukola mu New Vision, naye Mukama Katonda yajja otusaasira. Mu programu ekitundu ekyokubiri kakati mwegendereze, ngenda kudda nga mbawa amannya mwenna nga bwe muli mu lukwe olw'okubeera mu kampu eno, ba DPC ba RPC abeetabye mu kusiba abantu abatalina misango, mukola operation ne bemuwa emmundu nammwe bemutta. Ngenda kujja nga balinnya kulinnya, kino kibadde kitundu kisooka, linnya kulinnya. Eddagala mulitundawa nammwe abagula eddagala ly'abalifigi, emmere gye balita balifigi nammwe abagigula, transit routes z'emmere z'abalifigi bwe kiba kyetaagisa. Bino mbyogedde mu Luganda bwe nalaba nga kyetaagisa. Abantu bano alipoota gye baŋŋambye ogituusa nja kugifiirako nga ngituusaayo, sijja kubalimba. I will deliver it to the relevant authorities. Ndabe naye ku mutendera guno n'alirowoozezza nti ensi kale Uganda tunyiiga era n'ebikolobero bikolebwa, n'alirowoozezza nti within a shortest time there can be a local remedy. Local remedy eyo gyesitaddeko bbanga gyensobola okuteekako ebbanga eritasukka mwezi bwe naaba tekoleddwa nga abantu bano bongeddwa okuttibwa. I will personally in my own capacity kankaka deliver everything to wherever these things must be. Tulabe basebo ne banyabo program eno kangikomye wano for now, naye bw'olaba tebitambudde manje ekitundu ekyokubiri. Buli linnya ly'omuntu eyeetabye mu kutta abantu ndirina, buli beetabye mu kubba emmere y'abalifigi ne mugitunda n'abagigula ndirina, buli yeetaba kwabasanya abakazi nga mubajjayo kubasuubiza batwale Canada, America ne mubatunza ebintu gye baava gye badduka ne balikanga makaaga bagatunza olw'okuba banoonya refugees gundi ababbye school fees, mwabali mu abakola operation n'abakola obukesi munda n'abatunda abantu bano mu mawanga gye babeera badduse babatte. I have all the names and the roles you play. Mbasibudde
nja kubalaba mu programs endala. Mweraba.